Evo moko, echo techiriwo. Byonna byonna gwe temulaba nti omusajja takyafaayo ku mwagalo oba temumwagala. Kati olowooza ye asigazza weapon ki? Soka otegeere Museveni alwana atya? Kati ayina kulwana atya? Okukukonvinsinga oba okujja ku mulamwa ye point ye. Akolerera kunafuya Kyagulanyi. Y'ensonga lwaki twabateerawo naffe ekibiina. Bali okwo bafokasinze twabateerawo kigumba. Bali kuli balumaaluma ekigumba naye nga tewaliiwo kye bayinza kujja mu ki. Bo balowooza mbu bwe bamenyaamenya mu kibiina ne batabulatabula ekibiina olwo ng'olwo Museveni akola ki nga bannayuganda mukola ki? Musiri wala. Leka nkubuulireko bannayuganda muyina kye bayita infantry. People power. Kye muba mwesiga kyokka. Omanyi okulwanyisa ekizimba ekitalina mutwe. Museveni taliyagalira ddala kulwanyisa kizimba kitalina mutwe. Akwagala oli weni yupi. Naye bw'obeera nga munnayuganda tasobola kukola ki. Kubanga bw'oyimirira nga munnayuganda aba yeetaaga okuteeka eddagala mu malwaliro. Aba yeetaaga okukola enguudo. Aba yeetaaga okusumulula ba political prisoner. Aba yeetaaga okutereeza ebyenjigiriza. Aba yeetaaga okugaba emirimu. Ebyo byonna tasobola bikola. Kati bw'osigala nga munnayuganda. Ng'osigadde nga munnayuganda. Museveni talina ngeri gy'asobola penetratingamu. Naye kasi toyimiriranga ONUP. Fe aba NUP n'olyokola beemanyanga ge bakolera mu kibiina. Kati mpuuga baawandiise dda obuvubuka bwe NRM baabuwadde tiketi. Baabuwadde kaadi. Nga bugenda kutuuka mu kulonda kwa NUP. Bubeera omwo buvuyise omwo. Bagenda ku makinga sure nti buli mukulembeze gwe balonda ku mutendera gwonna abasinga bonna bagenda kubeera be NRM. Naye bagenda kukola bati. Bajjanga aba NUP. Bambala ebyambalo bya NUP. Nkugambye ata yeeyo bagenda bajintamya n'ojintamya. Nkugambye tebava mu red. Eva babeera mu red. Red. Bambala enkofiira ne banyuma. Naye nga ebigendererwa byabwe misege. Kati gwe munnayuganda olaba ayambala ataya. Nga ogamba oyo wankyukakyuka. Gwe munnayuganda olaba akutte Kyagulanyi mu ngalo ng'ogamba oyo wankyukakyuka. Gwe munnayuganda olaba atudde ne Kyagulanyi ng'ogamba oyo wankyukakyuka. Waliyo wali eri bo bagera bugezi nga Kyagulanyi agenda kwogera n'ajja amuterereza akazindaalo kamera zisobole omulaba bulungi nti yali ne Kyagulanyi. Pulezidenti kwe kutugamba nti bannaayo ne gw'olaba ndi naye nze oluusi abamu mba sibamanyi. Mubalabire ku bikolwa byabwe so si ku bino mbu simanyi gundi ali ne Kyagulanyi. Okitegedde? Pulezidenti aba atuprotekitinga nti abantu bamwetega abamanyi bangi abamwetega. Kati gwe eyali esize omuntu mbu kubanga ayimiridde ne pulezidenti. Pulezidenti akutereddewo kiki ky'olina okwesiga. Si muntu ayimiridde naye buli omu asobola. Ne Kalangwa yakwata pulezidenti mu ngalo. Kalangwa mumujjukira. Naye bwe yajja yakwata pulezidenti mu ngalo. Kati nga naye afuna kifaananyi ng'akutte pulezidenti mu ngalo nga gy'akulaga nti wankyukakyuka nga naawe otandika gamba obo be bali ne pulezidenti. Saala kenkula musiza. Nga naawe otandika kwogera bw'otyo. Naye baaba omusajja yankubira akasajja. Kaasooka ne kasituka ne simayire mmene nga temanyi yabugembe. Ne kawuubira ku bantu. Ne kamala owuubira ku bantu n'agamba naye simayire yo tefaanana bikolwa byo. Bantu bye bakwogerako ebyobutemu. Tobifaanana mwana tu. Nasiriira bwenti. Baakigamba Kalangwa naye nze nasiriira. Ne ngamba bannaayi. Ne ngamba kuba. Naakiddamu n'agamba simayiro gy'oyina ennene. Tefaanana bikolwa byo mwana tu. Tobifaanana. Kati mukitegeere. Mu byobufuzi bino abantu abasinga okuyingira ebyobufuzi bafere. Ate mu kitegeere kino NUP kibiina kya bannabyabufuzi. Kati mukitegeera era mumanyi bulungi nti bannabyabufuzi eva abasinga bafokasinga nnyo ku biki? Ku bifo byabwe positioni. Kati gw'ositudde trust yo n'obwesigwabo n'essuubi lyo lyonna olikwate olitadde mu kasero ka NUP. Museveni omwo mwasindika abantu be ayina capacity. Esobola okulondesa 90% mu NUP nga nsolima. Museveni alina capacity. Ekyo mukimanyi. Kati gw'ositudde trust yo yonna
ojikuto jiambaza NUP. NUP ka branch bu branch. Tuina chetuka kozesa na fokolachi. Okuluanyi samusele. Tukoze sayo kakozesi. Na yenga point enkulu inakuba muna Uganda. Owa people power. Evo inokuba neka Museveni detector anga kakolera buli wamu na dalamu NUP mwenyini. Yinsonga lwaki twaba kubanga obuvubuka ne butokolera nga zi video. Akuba baliranye chakula nyeboka. Akuba baliranye chakula nyeboka. Na atamanya nti aba abali mu opposition be bakuba chakula nyi. Muse chakula nyi senga taba na opposition ye musumbuwa. Museveni abera munafu nnyo. Naye bana abo opposition abefula nti nabo balwanyisa Museveni. Abo bebononera ddala ebintu. Bebadira ne babuzaabuza abantu abamu kuffe ne baba wabyanga babatwala mu kkubo ddala obo segera nga babatwala mu kkubo ddala kati waliyo bu WhatsApp group buli eyo bugamba oyo kisekali ya South Africa awo n'abamutuufu senga tebamu kubadde amasasi oyagala bebatambuza eyekolera wuli ali wali eri Kenya awo wali kyoga Museveni tasoba mujjawo bajjewo abaaki Nalioka kugama mbuba bakutta aba FDC naye yekolera ye bamuleseo obwongo bwene bucha ne butamugamba nti aba FDC baba demo kabadi we bamaloko ataya aba FDC then batambulizeke chigozi nti bano be bakutte be baddala bali eri abalwana si baddala Museveni bwatu bwazanya games era obato namutegero ogenda omuto kugenda kuluma Janti, nabi ulide bi WhatsApp, bi voice note, nabi ulide nenyenya no mtu nengala babano. Bongo emulimu gwabwe, bachizula, atete basobola kuvaayo eno direct ku media. Kubanga ku media kuliko abantu abagezi bajja bagamba goyogera bichi. Bichi byoyogera. Kati bali eyo mu WhatsApp group, bafunza ako be bafunziza. Jukira waliwo abantu abamale banga nga tayingira ko wadde ku social media. Nga yako meyo mu WhatsApp group. Katibu WhatsApp group buli mwenso lima. Nze bulika WhatsApp group kengeza ako kubeira. Nkavamu. Ogeno kutunulira ogeno ulira. Waliwo obuvuga avuga obintu. Ogera yogera bibita tegerekeka. Nogamba wanonono. Wanonedda. Ogeno ba ulira. Ebe bia chakula nyo kulinye nyonyi tebikola. Ebe bia aliko tebikola. Bia aliko tebikola. Bachi zula. Ntite basobola kujja ku media kubyogera. Kubanga ku media kulika abana abageza abajjo mbabuuza ebibuuzo nti kwayogera bino bichi osegera bayingira eyo mu baana bano banva ku mirimu gyange nva kukola nvuga uba kati ntuuse ningizaako mu WhatsApp group ndabe ekiriyo osangayo ekisajja kitandika ebikyakulanye byaliko byabi kabadi olaba besije yalwana ebyaddala bakutte babakwatidde Kenya simanya abantu bameka babadde bagezaako okuyekera besije kwa Museveni kumbe besi jebasa nyabu badi nibeba kutete bandaba kulaga ntiguni negundi kane neoba wabalabye omanyije bali kati eri bakolerako justice statement Museveni watu wazanyi mizanyoji akulowoze sandi chagulanye senga yali alwanyisa Museveni byaddala senga chagulanye bamutadda Museveni watu wazanyi akuletera okulowoza ndindesewo chagulanye okuba awonga mulamu Kubanga alinange. Ibi batambuza mu ngambo. Osegede. Hiyo pala pase gubatambuza. Gubatambuza. Na kugamba. Katilengi lagundi bamkwata. Kati, na atayogera kuba Olivia Lutaya. Aba maze makomere miyake ejo. Aba oleza mukoti ya maze. Aba taba ogera ko. Na yogera kuba avesi jebe bakute. Katolo na kulaga. Ndibana avesi jebe bakute bebatufe nyo. Na akulaga nti bebatanna kwata aba NUP bebatanna kwata aba NUP bebakwata tabogera ko ayogera ku bebatanna kwata kati yize game zibakola ki zibatambuza usigidde era mukitegeere ogenda okuddamu munonyereza ko waliwo wano listing ngenda nji kwata bulungi ngenda jimenyamenya bulungi nja kwata amanyanga te Hey, nyina njino nyereza ako bulungi nyo nebigambo bibogera nebigambo bibajja bogera babe era mu buli WhatsApp group baba nobudde buli message joteeka mu WhatsApp group ya aberako yinga gwe mulimu gwe oshigede nagambye Museveni tachakolerera ku mwagala akuletera kulowoza ndi abamulwanyisa siba ddala ye chakuletera Tachakolerera kumusima akimanyi temukya musima akuletera ndowooza nti abana abamulwanyisa bye bakola tebabimanyi otusegedde
Bana ba mulwanyi saa, byebakola bifu. Museveni bwatyo bwalwana kati gwe bw'olaba banno naawe nga mulwanyisa Museveni nga batandika okugamba nti ebyo bye balimu ebyo ebyo bakulembeze bamwe bye baba bateekamu bifu ebyo tebikola era mu kitegeere kino waliwo pulaani ez'okusibirayo Museveni nga tumulwanyisa okutusibirayo tubenga twogera ku nsonga emu bagambe nti bwe musukka bwe muti Museveni n'atavaako ng'olwebyamu ebifuuse bya bulimba be batusibirayo akantu wako nako mukegendereze kakulu. Osegede. Akantu wako mukegendereze kakulu. Boche bakola. Batu, ba, katisawa zino tuogeda. Tuga ambaba antu. Ntibanange banda Uganda anti ye. Tugenda kulwanyisa Museveni. Era Museveni tumutayirize nyao kukalulu. Ohulida. Na ye. Waliwe binyinzo kukolachi. Okuita fetuge Museveni tumutualanga mere. Niwe kupate kulii konva, tuino kulia, tuino kubao. Obosi segede. Museveni tumutualanga mbede, niwe kupate kulii konva, tuino kulia. Tugena mulu wanyisa paka kuvako. Obosi segeda. Kati olita kugamba, Museveni tugena mulu wanyisa mwaka gundu. Tumulu wanyisa paka kuvako. Lutalo lulinganga mbede, tuba tuino jiria. Oba lero, oba ncha, oba mwezi gujo, oba mwaka gujo, oba di. Tuba tuino kulie mere ino. Osegede, Museveni ye tuba tuino mujako. Katibo, bafuba nyo kulaba, nga batu sibira yo. Nga wali uwe bagala mbo, Museveni wetu suka wano, mbunga, nga tavudeko wano, ngora, ngoro biganyi. Teba kulimba. Tukuluanyisa Museveni paka kuvako. Chino mchiteke mubongo bwamu. Tugenda kuteka wembera Museveni okuvaako mu ngeri zonna. Era tulwanyisa Museveni paka kuvaako. Nga ntiru nga agenze. Oba ncha, oba mwezi gujja, oba wiki ejja, oba mwaka gujja. Tulwanyisa Museveni mpaka kuvaako. Kati alinga atambuze eki. Nawulidde omanyize nkopa notes. Nawulidde president engeri gy'ayogeramu. Ningamba umanyi fetulu nze ndi gudulisena nze mpuliriza omuntu nenga kana ategeeza ki bana abasajja baina akabadike basobola tuzanya njiwe muba muina che mubala ne kitayitamu bolo kati mufeyirinze na ye kino mukiteke mu bwongo bwammwe bana Uganda tulwanyisa Museveni mpaka kuvaako. Mpaka kuvaako. Tewali wolu nakulwe tugenda lemerero. Azironga azinga tucharwana. Mpaka kuvaako. Kino mukiteke mu bwongo bwammwe. Mukitambuze. Mukibuulira abantu bammwe. Tetuyina komo. Lya kutereza gwanga lyaffe Uganda. Tugenda kulwana mpaka nge gwanga lyaffe literedde. Ekintu ekyo mukitambuze nnyo. Mukitegeere. Tugenda kulwanyisa Museveni mpaka nga Uganda eteredde mpaka nga Museveni avuddeko. Tebakulimba nti tukoma wano. Tebakulimba nti waliwo we tugenda tuka mbukati mbutunafua. Buli kimu tugenda chikola. Okulaba nga Museveni agenda. Tujja kuplaninga kino oba kifa kife tuplaninga ekirala paka Museveni bwavaako. Ate nga agenda vaako nkugambye luno lutalo lwaffe. Eri obangu gamenja tuli mukubo tulinganga abatayina avuganya ekyo nchikubulira tulinga abatali ka avuganya kubanga Museveni tayina o possibility yonna azirongazi nga mazima tuchagogera nga bwe tugogera azirongazi nga banna Uganda bachabuka nga we babuka ndi banna imbe bazanya batambuza message banna Uganda byaddala bayina we bayina poi bayina we bava mu ntegeera. Baina walala webakolachi, webada. Jiduli wa yogira anga kumukulembeze. Nibagamba weso nyi wabakulembeze wafe. Kadisa wazino go yogira bagamba na hida. Okakasa. Yono na achievement. Ntiba na Uganda luliba ali. Ngo yogira kumukulembeze nebakufuma. Nekati nebo yogira kugwebata manyi. Ababatufuma bebabatume. Abatufuma bebabatume. Osegede. Abatuvuma bola babatuvuma bebo bebatuma bamutuma ne bamugamba gende ovume
na yeba na Uganda babu uka bana yemoto ulira aba boda mwena wali waba chaliba anga aba boda oboli yao nga gamba fetuweira keno chiseka teka yo chivaita deep politics si oyo deep politics ayuzeri mbusonda sonda bu nano jayo kachicha ye nano umuteka kongu ilaba na Uganda bakolachi basima tukola research na imu nae nukola research nojimalako kumpi wiki namba ngo nonyereza noja nota information yoroweleza ko wiki namba umwana najibukira nga uliriza second sezo alioka kuwalabula nalioka kuwalabula mwe ate munaite baswala mwaka mwezi kumwezi video ku video eva boba bawe ni bajikuritizinga nokaba na bataswala ndi baswala luli eh ni baswala ne luli era bachadda tugenda ya onachogedde bulungi tugenda kulwanyisa Museveni mpaka magenda ge tugenda teka wembera zonna